ne Ssemujju Nganda ebyo byayadde ya carbon copies of Bobi Wine tebayiya tine byayogera kati akopa babaddenga batambulira mu carbon copy ya Besigye Besigye amala songa ogambe Ssemujju akalate ali mu carbon copy ya Bobi Wine kati Bobi Wine byali mu kola ntemye kati ndiwa ndi mu sturago Ssemujju ne yebyazeemu Ssemujju yakapya nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero nkubuuzaako nti wasiibye otya afunye okusoomoozebwa nkusaasidde nnyo nina ziwa amuza kyeyuna abangi tumuyita Lasta Baaga tugenda kwogera naye ebigambo agenda kubuuza Baaga buuza abantu tubabuuzaako musiibe mutya muli mutya musula mutya musiiba mutya buli omu gyali mu sitayiro ye tuzze tubabongeko ziwa amuza kyeyuna Lasta Baaga mwebale bye mulina bye mukola buli omu Katonda amuwe kyasinga okwagala otherwise toyagalize ebirungi ku 0703511589 program etunyumire. Okay Baaga Ssemujju yazemu naleta dozia anti tuzita dozia funa dozia mpola naye yagambye wali tasobola kwogerawo kati ekirala nga luliyo twayogera ne kati yagambye yali muki mu buwanganguse naye alina okulwa agenda kulwana n'okukola ekisooka kyonna okusobola okumamulako nakyemalira adde mu nsi ye ng'ali free ensi ye eyisibwa bubi abantu babafuga bubi mutabani wa President Museveni CDF ensi kumpi yagifuula ye n'ebirala ye Ssemujju Nganda oli otya eyo gy'oli gyotasobola kutugamba ne gavumenti gyetemanyi tali bulungi etalina na tekinologi esobola kumanya waka video wekava yadde wawe wekwese eterina na international relations tesobola okukozesa abantu baayo mu mawanga ag'enjawulo okubanga okumanya bamanyi wooli neze kangamba abantu aba n'abakufaanana nti olunaku lwe wagenda mu hijja ne wumulayo olunaku gavumenti lwe batandika okukubeerako paka na kati bamanyi wooliwo lwaki nsoose kukutumirako ntumiddeko le yalyanga ffene ne yeekwata obutamya kati ndiwa aliwa yenna principal yabikolanga n'abeera ne King Sahara kati ndiwa kati ne Ssemujju bangamba we yalinga ne security nga ye mutambuza n'omutambuza ate Ssemujju so sene nkulaga nti okuva yave hijja waliwo abamuliko Ssemujju kyaliko kyonna is looking for relevance naye rifireti Ssemujju asobola looking for relevance Ssemujju yamala kugwa kati kambitandike bwenti kale kiriwo kibaye Ssemujju yamala kugwa wano n'alyoka agende nga bwe yaliwo ne yali tabikola naga amanyi gatandise okwagala okugeza itagalaga tu Ssemujju bali mu waliwo group eyina endagaano zaayo ne Museveni ne NRM 20 years down the road mwayingira bbiri ne mutandika emizannyo gyammwe 26 ono 226 namusayininga kati ne wajjayo omuntu basobola okugamba va wano muwanga kivumbi va wano Ssemujju Nganda so kati Ssemujju Nganda olwokuba is expired because of eyo 20 year run kitegeeza all in all aba ina gumamu ati Ssemujju anonya relevance anonya we nkomyewo ntya aishuwa nkomyewo ntya yagwa ne gamba emyaka 2 egibadde gimubeezaawo takyali ku ndagaano be bano bonna bye tubadde twogera simanyi muwanga kivumbi Baseggona abona badde mu program ya myaka aga balina akalagano ne jjajja sitobola banelinaga bafuga abaka ba parliament be bafuga opposition bagabana emilyo simanyi commissioner simanyi leader of opposition simanyi waliwo ebifo bitera beera bisatu eby'omuzinzi leader of opposition ba commissioner ne bani government chifuwe ne chifuwe bitera beera ku opposition emyaka aga ekyo atakimanyi gwomanyi nakugambako nti waliwo group ebaddengawo nganze sobola gisaso because njimanyi kati Ssemujju Nganda leka nate kubukabuka munze nkyali muswago nedda expired omanya mandanga gaweddeko nebo olyanika musana liba ligenze kati ali mukweyanika musana olyanika musana soka n'otumbula muko ku radio gona olyange tanze Ssemujju lyanda lya radio liri mukweyanika mukasana bunyeiko tayina next like it or not tayina kiddako kakati ekiddako yebyo bino byayogera nze nkyali mu struggle okimanyi bina alidde biri ebyasooka okimanyi ebyasooka eyambula struggle ebyasooka biraga atemye era struggle kati bina ataalaga mbu ye akyali afunvidde ajja nalwanyisa n'ekyokubiri bana basajja nze nina ekintu kyengamba mu Uganda tuli batono abayiiya era nagamba nsobola kusomesa mwana wange mateeka naye nga ne ku lisiti ngenda teekako amawulire
aba tusaba basomesa ate amawulire tetwa kitugagala ati abantu abamu bagatussa bagafuula sitatiki munnamateeka emusajja ayimira mu kkooti n'agakyali bwe kiti mu 5 na kati bwe kyali bwe kiri bwe kiriba bakotinga amateeka gali agedda ne bannamawulire bakyali mu eyo kati mulimu ebinoga ne mwana bana abasajja tebayiya nagamba programu ezibadde nga ku leediyo nga gy'owulira ono oli yagipesitize bagireka ku Saturday bajja bwe bakuba ekikiri bakikuba lumu ekiro Saturday bwe bagenda mu byemizannyo n'onu time bonna babeera mu kapu musimanyi mu byamizannyo morning hour bonna babeera mu gatambula mu lunaku amawulire tebayi kati ne Ssemujju Nganda ebyo byayiyadde ya carbon copies of Bobi Wine tebayiya nti ne byayogera kati akopa babadde nga batambulira mu carbon copy ya Besigye nga Besigye amala songa ogambe Ssemujju akalate ali mu carbon copy ya Bobi Wine kati Bobi Wine byali mu kola ntemye kati ndiwa ndi mu struggle Ssemujju naye byazzeemu Ssemujju yayakapya otegedde ayeye ekipya nigwe tutunulira bulamu bwa Ssemujju kuba Ssemujju yava wano nga obulamu buli matiga ku myaka 2 gye babadde balumanga abadde tajjukira nti obulamu buli matiga kati keso sokulaga nti babadde nga bayina endala down the road 15 mu parliament abaga abadde talaba nti obulamu buli matiga amalafuma mu parliament alaba nti obulamu buli matiga psychology zenna kugamba omuntu ali eweru ayina mu kalire advance n'oli na kigamba ye Bobi Wine ye kaya ayina mu kakamulali nono efase mu kakamulali abali yayinza okwogera abe naga wamma yagambye n'abali mu government ne batakwe entwa basenga ha watandika okwogera nno bwati n'abana kugula bayinza okukola bwe bati naye abasigadde Bulayimu Nganda olimba so kati agomanda edda twagambanga Tiger Head omanyi otulokinga tugamba mafuta gonna genda ku Shero kati n'amanda twatulokinze Shero kumbe Starbex ekizo n'amalala nenga gojita Shero kati n'amanda twalokinga Tiger Head kati oyo Tiger Head akaddiye lwaki akaddiye nkulaze babaddewo emyaka ne luli twayogera ku Mwanga Kivumi ne gambo oyo ne bwana abuuka bukatasobola kudda you remember atenga yali akomye mwamuyola government ye yamuyola endagano zimugamba kubeerawo ayina endagano zimukwata atenga walina akagulu ka myaka aga 20 years down the road kati ne wujjayo omutwe nakugamba ne waliwo agamba mwete mumvuma mubadde muzimuvuma jjajja mwine ebyammwe ne mukulu ne mudenera tawange nze sina yange nze sina mweze nyizo okuba nagamba no gagoloza isn't it somehow logical ono okugamba gwerojojo siba abantu bafenoga gwe Kabobi have him in the basement ne bateye kuba ekiri logic ekyo naye oli n'agamba gwe kino oli kibi mukimanyi gwe nakola ki kitegeza kati noli ayina endagano noli yayisemu egaali zaabwe kuzi ex zaabwe one love and respect webale nnyo kikyo ye ati so kati nti ki excuse me nawe twadiscriminga luli tuzoleye abantu naye buli muntu alina waatudde kati Bobi Wine bw'aba yaliwo essaza nga yatudde ku front seat bano bonna bagenze baseeseetuka tebakyasobola kudda ne baba baagala including Nganda kati anoonya byako ate akoppa bya Bobi Wine naye kagendeko mu ekisa irombo ayogerera eri Bobi Wine bwasuubiza abaana be nti agenze kusaka abaana be bakyamuza ne Bulayimu Nganda osuubiza ki banna Uganda nze mbulayo kimu kyayinza osuubiza banna Uganda ate nga bamulaba ngali ku struggle yaddala nge bani banna Uganda leka munywanyi struggle tosobola kugamba nti osakira baana abo nga tolina maka kaniyo oba olina kwesakira kiregeza ali ku bibye kyenkulaga binagoba relevance amaka ewakagalwa kyenkulaze nti Bobi Wine gyali akyalina n'amaka e Kampala galagira gakatize twigawummula gundi jangu kiregeza ye alina bakyasobola nsakira bana ate nabo nga bakyalina essuubi mu taata wadde taata yagenda safari naye nga abaana basigala bakimanyi taata waffe ayinza okudda nga mugumu essuubi ly'abaana bano naye gwe ewako inaani PFF kibiina kyamaanyi kabulengana amaanyi nga mukama waakyo pwiki gwakubiriwe kwiki nate kyo kyokka kyekitegeeza nti kyamaanyi okukwata mukama we ne bamuteeka munda amaanyi ga political parties gali ku masses nti webakwata Nelson Mandela basigadde bwe bateekawo vibration gemaanyi g'ekibiina so singa nti amaanyi g'ekibiina galimu oli ali mu kkomera amaanyi ga ADF gaali badde mbasajja nga balwana naye tegali mu Jamiru mukulu gwe baatereka kati amaanyi ga PPF tegali mu Besigye ate gwe baatereka gaali badde kugwanisa zino activities zibeera ku Katonga ku kitebe kya PFF nezikola ki nga ziteekawo embeera otaba activities enkola mu gete z'abaana ba ghetto nga zikyusa obulamu bwabwe ezo indoor program tebatubuulira tuli wano oba otegedde logic gwe olinga agamba ebyo byogamba babeera mu kunywa bucaayi nagabana ku busente nakuweewa omagezi iPod yenyini bagiganye tebalina next babiri negamba iPod tegendayo ne wetajja ne tulemu onywa caayi alinga oli agamba bwali weru ali mu struggle Uganda negano tutambula kati wano bazira iPod kacaayi ka mu parliament ne kagaana
ne olinga ayisamu amaaso PFF n'abakulembeze njizoleya nnyo n'abakulembeze ba sizoleya abantu ngamba ebyobufuzi lwasonga teyina next nkwaze ne NUP kati teyina PFF teyina kyegamba na NUP kati kyogamba PFF eri awo just tena kiddako beetaabi ba participants kyogamba etagala gyabasazeeko omutwe wategedde amasaza ogalaba aga Buganda gena embeera gy'amasaza okimanyi tiimu nga zo zoogerwako wano ne wabuuza weebuuza ne wali nesaza story ki boogera ku Buddu Singo ndowooza Bulemeezi amangale few ne wali ogwojo nnoonya ogaba ne babuweekula ye atwala ddi ku kikopo ne buweekula bamwogera kugamba Buluuli Buluuli sese very good waliwo ne wabatte bandeke bayitawe batye Bbaale era yeyo Buluuli Bugerere ago gwe gatyo kyaggwe kati ago n'ogamba gatwala ddi kati be ba PFF nti tekigana kuba nti saza weeriri lyetabamu naye entwala yali ey'ekikopo sinyangu abo beetabamu muganda waffe ANT Alliance for National Transformation Mugisha Muntu Girigoli abo beetabi naye ayinayo omubaka ayinayo ne chairman wa district ayinayo ne ba local councillors bano baani yandi badde nababiri naye ate omwogezi w'ekibiina yagana okwesimbawo ku kadi ya ANT very good abatuuze bamugamba jangu independent batojja independent tugenda kuwa kalu FDC kale n'agisuula tegeza ali ayagala kifo FDC nayo ngumenyera beetabi the participants sega PFF ANT FDC n'abalala beetabi ku mukolo guno babadde bangi watege naye nga ku mukolo abasingako obukulu nno kati essaawa zino bali ate naaba NRM NUP naye tutula mu house wewa ne UPC nno 7 ino ba 10 na bameka teweza 10 ina mwenda bweba ina mwenda actually si yeyokusatu very good tutula mu parliament ne PFF toyogera wali UPC kitugamba tojja kumaliza nga bale muli bwetabi tulinayo esebyayo tulinayo Madrid ne munne Barcelona Sevilla and others Atletico Madrid and others tulinayo ani Chelsea Arsenal usikaka solo menya ya basatu oba abana kekano nti waliwo tujjo menya mu 7 bobi wa NRM NUP UPC ne DP mukaaga ndowooza kati FF tukazayo kati PFF tugamba biki ate ina abasajja n'abakazi ab'omuzinzi abakazi ab'omuzinzi bali watekulaga bali wawe are they Musumba ali mbinyako erinnya lyafulumira ku list atya n'okuboggola boggola kale nze ndi mukamoyo akugamba ensi gye bamugamba Switzerland simanya yagenda mutajirinnyanga na mukachanga azaalibwa kati Salamu Musumba katubugere bwe tuti oyo kuliseyo nti bayogera nono omuyayo w'enshama lw'omushana naye lwaki yesi mulume ate nze nakugamba tutula mu meeting ndi waddembe okuva mu meeting ne ntwala nze ka report ngata abo tuliddemu olukwe naawe kyega abo abasigadde nga baboggola nga bannabwe bali munda nabo tetusobola ate beesiga njijje ku Salamu Musumba bwaba kulisi yafulumirako naye nga ate yakyali bweru kyenagamba nekulu nti omanyi otya baba ali mu meeting kuliko abavaamu ne batwalayo ka report katano gwawadde report nagamba nsirika but what does that mean nga ongambe nti naliko katugambe Switzerland nenga siri nyanko Switzerland go ononya diversion zenina obujulizi ongambe nali Switzerland ennaku zogamba ze nali Switzerland nga sibeeranga naye passport yange nga sina mu visa Switzerland kakati kikyo obota kati ono abaina leeta bujulizi okulaga nti olimba yino okitegedde kyakubiriza abo abantu bonna abafuzi bwe tunaba bafaanana sibeesiga zinagwe namanyi nnako ze bamusa ku house arrest naye nga alina passport 3 oba otegedde logic nze mba njagala wammona abavunani yabateeka ku lisiti yaleete bujulizi kamu nga bwe yakoona ku kyabeesigye negwe tolaba PFF bwetagaziza jjajja kati atagala I'm telling you abadde personal character abadde ogu mu byobusizi bya Uganda abadde Besigye yatagazizza Museveni naye si PFF ati atani yakulembera PFF eyo character tukikyuse kyovola ne Besigye wabataliiwo kyenkubuza PFF eriwa it would be so nti PFF ne wabataliiwo because honorable Ibrahim Ssemujju Nganda kuba honorable abasinzo performing in parliament ya 11 ngaakola mirimu ki nga ejije representation budget allocation kati bwe yamaliza ne bamufulumya kye kyamufulumisa
busiru bwa balonzi very good kati ye bwayita obusiru bwa balonzi nze muzembu yise si yabo kati bwayita obusiru bwa balonzi ye Ibrahim Nganda akkirize abalonzi batamwagalayo kiza teyakolera abalonzi yakolanga byalo abalonzi bamwagala naye abalonzi bakikola mu butanwa tovu ate nedda sebo tosobola kujajinga olinga ye yalonda embeera ye nagaze njagala kino kati waha olwose n'okikonako omusajja yesimbawo ku bwa chairman wa district side ze ekyotera Masaka n'agwa neyesimbawo ku bwa LC1 ku kyalo n'agwa yesimbewo ku bw'omuluka n'awangula mate kitegeeza kizagwa abantu tebakwagala eri mukaba bonna tutiikinge chairman tebakuwa n'akekyalo fena tutiikinge tebakuwa naye kana akamu aka electoral college akabagezi aba be bakuwa kiza waliwo ka group akasobola kukuyamba ono sympathy naye bwe tudda ku ground abantu bakulagira ddala kuva wa group paka wasigo tebakwagalangako so Ibrahim Nganda izo kwesanga other factors could put you there nga butuga best could make it with your opposition yabatwala ojo twayogera ku miyago gweni yupi ogwaleta abaana from nowhere na hata ina chama ina ingira mu parliament last season ne kulune ndabo kiri ndo omanyo to Ibrahim Nganda naye wajira mu muyago Ibrahim yajja 2017 sifudde yo yadira mu bigere Samuel Kaleganjuba one of the best 2011 yayina amanyi 2011 FDC yayina amanyi yali mu kibiina ati yali mu FDC Ssemujju Nganda ne 2011 DP yayina amanyi mu Buganda nedda bakukya Buganda nedda kanti kagambe bwenti mu 2010 besi jo yakola amanyi kuva 2006 nti oba muli ba Buganda oba muli ba West Nile besi je yabaddenga driver wa opposition kingamba nti omanyi bameka baalese on his effort okuva 2006 nga kuliko ne bali abendagaano kati Ibrahim Nganda tujja tuga nti goyowa soul effort yebadde kufuula MP ojugiro no mulodi bye twamugamba nga naye atulaga amanyi ge mulodi waali gage akabaluwa kamala kufuluma abantu bamala muyola nebo tukatumanya wamma bulijjo toli kuya abantu bulijjo oli kweri ndio musajja wenda mungekera ya kuwa amanyi era bwe yakutera yakamujjeko nagawo omulala n'amala n'okukima n'akukima ekyo ekikulagira ddala nti n'aga abantu badde yadde n'olusuluuju kati Ibrahim Nganda izo ko baddenga nga lwa amanyi fege tutala kwa twabizudde nzira yokkakoonako nti waliwo abantu abadde mu project ya 20 year program tubalaba kati nti wammola bye ne bwokokolima teri kayenje kavaawo ndine bakuyolera wane wakaliga wali nomwe wane kachipande ekyo kikulaga nti watu mwete mubaddengawo ku bantu mubaddengawo because of invisible forces waliwo abantu sekinoma bataddewo amaanyi gaabwe ne institutions ezenjawulo mulimu abantu abamu nga babasaba kagenderere nagamba oyo omuteeketeeke mumpe najja mu ndagaano n'abeerawo n'adigira mu parliament eri ne bamuta neeno n'akola ebibye ne bamala ne bagati wamma baayi ate okyabanja ati okumanya abantu abo baana bamitima mibi myaka 2 you are eating something bali betugambako abakala ab'endagaano n'ebintu byabwe oba okyayagala kyessa kyekane kasiwasaasira mubadde mulya muyina endagaano zammwe zitalabika mugende go kati Ibrahim Nganda you're looking for relevance jogambo saka wakati oyina amaka toyina abaana busaki toyina amaka gosakira PFF teriiwo PFF eriwa kyakuyu yasaka kino y'okujjako limba abantu singa abadde Besigye singa abadde Lukwago naye musimanyi Ibrahim Nganda buyagezo sakira PFF eji tayina byatugamba naawe oba tulimba bulimbi tosobola muyisa muli gaali bwoti nze saagala kuzzaamu bantu ssuubi litaliyo nagamba lyatatembe siri wakwenyo omuntu tumuzaamu ssuubi litaliyo tubagambye wamu abafuutu bigere oli ali eri abalimba tugere tutuka ku kya principle era tubage bwe kiba kyawagira 5 wammwe nti nze nayo kyali wage wayita Bobi Wine wagira ze n'omusajja omu ku basajja benjagala mu music munene Uganda takyayimba na Uganda bayita Peter Miles kyali omuwulira nagamba mugagga muzibu munenge ze Peter Miles kuvaddanga nyimbira omu yena kyali kubayitanga mention bayina omuziki edda kuvaddanga bakuba kaniza like Peter Miles oba ali mu Uganda oba tali mu Uganda nga kyali mwana wa kabinze mufiiringa semu applies to bawagizi ba Bobi Wine abamu nti yayagala principle oba ali eri oba wa naye Ibrahim Nganda ate gwe togenda tugamba mbu okyayina eyo bali bo walabi abakokolima kuba ali eri Korona ba ko government ze bajja ko linajijirako bweru sijiraba sijiraba osajja babeeraawo ku kikolo bajjirako government ze banzijukizeeyemu
baba ku kikolo we batu wakyusize ekintu Ruto yava Uganda Ruto yali mu government ya Roza yaliko mu yakibachi nabera ko mu ya Kenyatta yavira ddala mu ya Moi ne mu ya Moi ne mu ya Moi yaliyo yajja politics wa gundi mu 9 sorry 9 oyo yali bano bawa abakozi ba nga wala bambu bakulembera Zowino abakozi mu butale talo obwo je yava 94 balanda najjanga yeyo paka kati mu 7 tomujjukira ndio obote bwa amini ko mu yobote ate era sibe basuula amini nga bazina ba Tanzania bebasuula amini sibe bakwata obuyinza mbwa twagala lula watali lule balyoke bajje wa abantu ba Museveni banga Museveni deputy wa yadumira ejeria eryakuba abantu awatali lule tewali yali akulembera anti-riot police ebange kola ki ekakanya obujagalalo anti-riot begayjawe obujagalalo n'ekikulaga niyo yali mu system abateekateeka akalwe Museveni wakeyamba era ebibamu ku bateekateeka akakinana kifu yali ambyuka mu wanga nayo nga bayali baba ine ekyabwe bwe mubba akalulu ngenda mu nsiko yitagamba ffe bamwana yinki ne bangamba nti bateesa mbu muwanga oyo isemogerere bamukubira essimu muwanga ne Museveni Museveni ng'obudde yamyuka muwanga mu electoral commission bagitanga ame commission military council ne bamuga nti singa tukulangirira ye Museveni nga kyayagala kuba minister wa defense wala kayali alina kyeyabaze kati nga nono muwanga naye alina kyayagala naga asoke mulindeko kati mbokubira obote mbunakkiriza naye ate bwakkiriza ate yasoka kuwaako kifaani muwanga Museveni ate nasigalayo nga tafunye position bangamba the logic era nga bwe kiti essimu yakubo zakuweza ebbiri naye ansa y'obote yamugamba so long as I'm the president, you'll take on everything. Kwekaze kasita ona yani ze president sigadde gwomanyi munabikwata mutya. Kati ate Museveni mucha Paulo Muwanga kye mucha kwa kawanga semogere kye yayagalamu. Tugenda kukola government eyawamu. Kati Museveni ngasobola ba defense nsobola beera wanu mu government. Kati atona agamba Muwanga so long as I'm the president. Obuzibu bujja. Naye byonna bigenda obanga bamala dofuna obutakkaanya Museveni ne Muwanga. Munda mukakiiko akakate ndanga Museveni weda alinawo ne UPM ye tibine ebyakalubigero tukolangirira nga ye Museveni akimanyi ono fala ayagala kuleeta kyaliwe ng'ate akaloledi result yali azitegeddeko Museveni nti we yaddala DPO wangu de kituufu kati nga ye alinda Muwanga ozzaako ki bebe yali agamba mubba akalulu tugenda mu nsiko yeta gamba ffe sife twalina obuyinza bali abalina obuyinza balina bwe baagala okabbira ne bakabbira obote kibanda kwe kuyingira ensiko naye ebyo byonna byaba nti yali kumpi n'obuyinza sotosa buku watanga toli kumpi njagala bambulireyo ogu eyatuula ebunaayira katika logic mu Iran bwe badde beekalakaasa ojuya kyali gweta Paharavi ojuya naye yabadde azzeemu okutambula okwetunda Paharavi ono mu Jataano gwe bajjako kataata we gwe bajjako muto yeno yagenda mdogo mbo yanga boy tata we nga ye kabaka katono boba twa yali mu line yoli naye rogero yali atandise okusembera mu Europe rajja n'atuuka mu Middle East bamulengeddeko Saudi Arabia bamulengeddeko Qatar nti just embera bwetabuka naye ayingirira ddala nti munda naye yatuuse era ne kimuzito wako kyazito yekitya ebyaddala gyali ebwe tosobola kukomandika tamanyi kiri kugurawo tamanyi bintu byakyuka will call upon people nti mukole kino omanyi kye baliko kyobula bagamba ama mwekalakase temukkiriza nga balinda bekalakase mu kimutekera nti tebalabika olwensonga tomanyi system basajja bwe bakye kiringa e Uganda oba eno nga bamma Kampala mwekalakase ffe tukimanye ekiri wano gezojjayo omutwe Uganda muli badongo muteekewo embeera ffe tujje n'ogamba gwe jangu wano ogiteekewo otegeere so logically kituziza teri ayiwa kintu munanga gwe yali wani otegedde yali wa Mugabe Mandela Thabo Mbeki gwe yalekera yali looyawe muzino struggle n'okuva mu independence Jacob Zuma be bali ba struggle yali akolera intelligence mu konto wesiziwe ono Ramaphosa nagamba ku be bali mu designing y'okufulumya Mandela chikizi kino ekintu be babadde nga bakiri obuyinza olina obanga obusemberedde very good n'olyoka obufuna tewali muntu agenze inje n'abukwatira eyo n'addabusimanyi ye kuki ne lule tebamujja bweru tebamujja mu Bungereza kyali kirala eri kakati ali ayinza obbuku w'essaawa zino Museveni yabuwako abasajja aba ne bamudisappointinga yabuwa lule ebyo bye bakola
na chimabina Isa, do you remember? No kusatu yali Muwanga ngonoga what should we do no mulekero obuyinza Muwanga yakola ki nefula kati yakiyiga ne bwe yava mu siko saakugamba mbu yagenda olwana emyaka etatu yakola owabaali bamugamba tobadde tumanyi ogenze elwano ofo owo waffe yawangula owa DP balalu ndowooza ate kati buleke kummanyiira wangula wa DP nga sigadde ali abichapere bichapere mbu yagenda lopa nagamba yagamba yagenda lopa wa papa anti bali badde mu Christian Democrats mugenda lopa wa papa musajja nagenda ayiriba emyaka egi etana akuba mu twabya tuli amolukwe twali tumanyi bawangula waffe ffe nga kulwanirira ffe kyengwe bawangula ki yakisigaza nti logically mwami Museveni n'abamwetoolodde mwe musobola okwanguyirwa okuvoya alina obuyinza ne mu nsi endala oyo abeera munda yasobola kati gwe Ssemujju mu nganda ate gye wagezesa kati osobola okukwata obuyinza okimanyi Besigye ali mu kkomera asobola okukikwata Besigye akikwata kubanga aliraanye kyo nti naawe mu kkomera waatudde oyinza okwesanga commission Jamiru mukulu nti ali wano jiteza Jamiru mukulu asobola okukikwata Bobi Wine nga takikwata very good singa bitabuka ate Jamiru mukulu ate nakugambako nti wabya serious bali aba mu political democracy abadde Besigye nga yagala no bicyankalanya ate mu maanya abadde Jamiru mukulu kabuli kata tewe bita bukangawo kagombi ne Besigye asobola obutakiyola so obuyinza bulinga muti nti singa omuti gugwa wano okuwafa abaliwo abataliwo teguba kuba tagwirwa muti gwe buyinza bwe bita bukozanya asembiza Jamiru mukulu wabali ali kumpi nga alina lirifu ayinza oyita abaana baawo ayinamu eri kodi y'obusiraamu ayinza okukozesa mubamu abo ab'emitima abamugoberera ye Besigye nti bw'aba wano n'agira bw'afuluma bw'ati baayita bali wano oyinza mazanga ayise n'abali mu system awo naye nenkula gati gwali eri buli woyita bannaye mukole kino fe awali kwetuga wookya wamma mwegi wookya eno ground ogimanyi ekiriko so logically kyonna kikirinze nalirowoozezza ti bulayi mu nganda gwe concentratinga ku mirimu gyo do your services do your activities ate bimuwa ssente kweka do your businesses ate azikolerewanga wano embeera nzibadduseewo okimanyi omusajja asobola okukola obuntu ng'ali eyebweru va mu ebyo takyalimu eyo level naawe omusajja abadde asasula $5,000,000 buli mwezi tetwakkiriziganye naawe nti alina ligase y'amawulire agiina naye yagamba mu newsroom addayo singa Museveni abavudde ku buyinza eyo kati ndowooza naffe tuwa amagezi tetwali wano tugamba nti just probably asobola okukola ku Al Jazeera akyali ku ebyo naawe Al Jazeera esomuwa $5,000,000 esasulira mu $1 kituufu esasulira mu $1 BBC esozimuwa lwaki teyawakanya ageze what am I trying to say nti ate aleme tulimba mbu gyali tasobola nakukozesa bwongo bwe kuyiyayo mulimu mulala gwakola ze nakulaba ngamba obwongo bwe ye capital asooka MS ne bakuwa obukadde 1000 nga obwongo 00 tofuna naye obwongo buba sharp osono yiya weziva katasobola kugamba mbu gyali mbu bamusibireyo static katalina kyaso akole business aye n'ebirala oba akola mawulire geeyo oba afuasaba olabula otundu we yava wano yagenda n'afuna obutuze mu Ivory Coast ye yaduka Ivory Coast sije yavudde n'akoma base wamma kiri kiti ati kikirizibwa dual citizenship ololo tunu abadde ambassador sebo obadde wawa babuzeeko abali mu gavumenti yammwe ololo tunu abadde ambassador n'okumusindika ku UN biki abadde ambassador sebo olalo tunu omulaba uliriza wali bakuba nnyo gavumenti olalo tunu was developed and mentored by UPC bo baali bamuteka mu series za leadership olalo tunu yasoka kukoma ono ng'alina obukerege nabugamba bwa 2010 nga baagala kuyiwa Uganda abazungu baali baleese oyo tu n'ateeronda nakweronda remember buyesimbye okuba president ate n'ateeronda ne bayiwa mu Libya otundu ne tumusibira ekikoko n'agenda afuna obutuuze mu Ivory Coast mu West Africa naye abadde ambassador obwambassador bwali bwamu kugambye twazogana naye oli yali ambazi then on a sympathy not government yamukomezaawo negwoza okumukomyo kabadde kaliri gyabadde abadde ku ice oba ku sweet kabadde kaliro ne tumala kati is seconded lwaki nkikonyeeko nti ye abadde yayinako ne relief y'obutuuze mu nsi endala agende eyo kyakuli mwami Museveni si musajja mubi nti wonkuba oluyi nyiga kagenderere nga wini byanyima ye is somewhere working ate mu bawe opposition kyakese buli byo ayimu nganta sola funa mulimu eyo eno government ne muyambako nno wa chicken akyali ku kyakujja ogamba era kyamujja mu mawulire kubanga agenda ova mawulire nga azimbye akayumba ke abaana asobola baweerera akamotoka akayina ng'obulamu abulimu naye yajja kulwanyisa Nakyemali ebya bigambe balala yajja kulya sente nnene lwaki yajja kulya sente nnene wasonga sente nnene bwe yaweddeyo bamufumiza ku sente nnene n'alyoka ajjukira nti struggle ebaddengayo ku sente nnene abaddenga akola ki abasajja baleme nabo tulimba
zinjagala omuntu atubye nze nakowa n'ebigambo nze tell us this what you are doing. Twabibuzanga Bobi Wine ng'ogyeko ebyokwogera. Tell us your strategy. Kati nalabye ekibiina bakimutwalako. Ani akitwala? Bobi Wine bw'otegendeeza ojja kgenda okudda nga tolina kibiina. If n'olusonga naawe obimanyi ng'ekibiina ogenda kyeyambula. Waliwo abagala okitwala. Je ujja Lobongoya watabe President Pate wa no. Na Lobongoya teyesiba ku bantu. Alina masanyalaze ki? Aba Lobongoya bazannyi ba byabufuzi don't mind about what you are. Bo bazannyi byabufuzi asobola okukikwata ne kiba kike neeretera ate head of the party. Abantu ababuzabuza bali mu kyalo naku lumu ali kakasa. Twali ffenna ne tukakola twali tugamba Bobi Wine abantu bali mweyambula. Ali ulya ate Lobongoya ye ate ye Lobongoya agagula ne wanywa amazzi mu Kampala wategedde si ali identical kwa n'omwana omutwe wamusanga ga uyo Lobongoya uyo ojja tuuka Lobongoya ng'otambulira mu osano mu identifying amangu wava wategedde omusajja oyo yaleka ava wali era pozi ky'abalina yalina okukola kukyambula Bobi Wine akyambaza omulala yadduka ate ajira afuna obutuze mu nsendala naye bwagamba nti ye akikwata akiddukanye kati yaliwo mbyobufuzi era kati 231 Lobongoya bajja kukuba ennyanja Lobongoya n'ababaka benyini abaliyo mu Nuupu bakyasirise busirisi bakosonye bwesonyiye ate mwana olikola ensobi ye n'ekigaali ky'abaana abamu abafuutu soja nga batandise okukuba Lobongoya munywanyi bakuba Lobongoya waliwo yasonze mu bamunaga naye nedda kale tubadde basibe kale naye yonga ayina enviiri nti yetabadde musibe yabadde jindi toga tabadde musibe oyo fala ati biri mirundi 2 biri mirundi 2 gwe slobo bwe batutwala ffenna bayinza otutwala mu kaduukulukeekamu uliriza statement yange bayinza otutwala mu kaduukulukeekamu naye ng'ebyaddala gwe oli musibe nze ndimbe gakugu kati mba musibe kyekugamba nti waliwo oyo abadde n'akaviita abadde na musibe kyetugambe tukajjako nti Lobongoya bona oyagala mbu naawe ojje mbyobufuzi limelight President Pate wa bajja kukukuba ayina osigala ng'akola emirimu if not so ojja kuswatuka okola likodi e Uganda Presidential Party yesimbawo n'afuna akalulu kamu n'ekitundu akako ne mukyala ate ne mukyala ayinza obutamulonda ne mukyala ayinza obutamulonda bwendaba aka mukazi we yaani simumanyi kati kyevudde gamba nti ani alwa namulonda ye kenyini yakyosololaga famire ye mutuufu ebyobufuzi byawano nga ne basemuja kiregeeza afuna akamu afuna akakake n'omukyala taliyo omukyala talabika aka lwaki you are nothing in politics of Uganda leave alone emirimu gy'egy'obuntu emirimu gy'egy'obuntu wa superb fete tumanyi no watuuka lutya naawo nibe we tujja mu politics bwa woyo wano era ekikwogeza akola kuba oli mu politics ate si politics nno mbu enehawule oli mu NUP eyina amaanyi ate nekitali mbuno mu NUP it is a public entity nesente zemukosa zaffe za mwiwa musocho za mwino okwogerwa kati ate ne bwatali badde mu NUP singa abadde mu NRM mani yali yogedde ku Lobongoya na Lobongoya buwongo naaba NRM ndaba kubisa gomanti sekutale jena asinzo okuba mu myaka 5 ejiyise asinzo okubeera famous era asinzo okubeera buwongo bamwitaleusi kati zekankubuusi lwaki gamwe nti yali badde NRM yali batasobola na wunyiriza na kubwa secretary general bali bumumye vakukyokubumma kati kyogamba boteka Lobongoya ne Todonga ndi asinga obwongo nga Lobongoya atuusa atya awo mu byonna nedda kyengezaako okulaga wa Avad tosobola mugeraganya na Todongo tasobola kukola activity kambuuze mwenali mutemulimu abe Cambridge Avad n'awalala sikakasa mwebali simanyi naye kyengezaako okugakwagala Cambridge nedda kyengezaako okulaga kiriwo ekiti nti ate yo NRM twajogerako ne luli nti ye party etawero coming abagezi mpoziko nga kyekyo ati ngezaako okulaga nti ate mu NRM yali badde yasiranira dde bali mukubye babazi balina amagezi mu mitwe ne sente ne influence bamukuba n'atuula n'agamba kati gwe Lobongoya wali badde kyengezaako okulaga nti mu NUP yeri ku opposition yeyina amaanyi ne mu other parties singa abadde mu FDC where is Mami Kiza Winnie Kiza of Western Uganda byamutagalako mu FDC tukanula bali wa Mugisha muntu jali ne kakati now where is she mu Mugisha muntu ne ayogerwako ki ne togamba nti byamutabukako sebo toyogera ebyo aliwa so kunga nti byamutabukako tebisabanga byamutabukako we are they bwe ngamba byabulibaka bwa parliament nga yagadde ekirala yeride opposition yekka akyasinza okuba okuperforming ali mu party
ali mu ANT Alliance for National Transformation bwengamba byabatabukako mbeera njogera oganga bwe nagamba okubeera omungi si asinga ebbeeyi empuuta emwe sosinga mukene oli mutuufu kati NUP esoleta abantu bayo 10 nga wini kizo obwongo obwo kati olaba nga bw'okyogedde ekyo okyogera ku individual gw'omanyi nga bwe nagamba Jimwake na byamutabukako sigamba individual mubuuza why kati enti gy'ombuuza winikiza where are you people nti ebyobufuzi byatabuka ate byatabuka tebyamutabuka where is she ezo statement zokola seziriyo nze yeyo ekyo kye kitimu mulabira NT si kibina kya byabufuzi where is it kati baloketinze wano n'omuyayi wa dingi dola abatwala misinde principle ng'ongamba NT how can Lubongoya overbeat Winikiza ani asinga ku bonna kati sawa zino Lubongoya bw'obanga omubuusabuusa mu kyabwongo ate ye Winikiza omubuusabuusa neto omubuusabuusa ne Winikiza y'omubuusabuusa Lubongoya be bana abasajja atuula wano bwati naga bago ono bwajja nambuuza kino mudda kati Lubongoya ye muntu asoma ebyomu maaso nanti kakati kino kibawe kiti kitegeeza kino kisolobba bwe kiti wano kino kisolobba bwe kiti ne kino kiba bwe kiti wano tukola tutya kati ze katerezemu abantu ku kyenyinyonnyola bwongo kankuterezemu kyenyinyonnyola ono kyalinga kyagamba nti obya intelligence mukesi na bikiro Lubongoya kabaka newe kiba kuzanya byabufuzi bya Uganda zitusoka nga nti Lubongoya ne Winikiza oleta Lubongoya anti mu byobufuzi Lubongoya mu byobufuzi strategist walo gwaita strategist over what over anything eno NUP ja uses gye nagamba ata uses atya abantu bakungumoka bagenda kuva ku bafutu soja paka waggulu kuba bakango ngamba mbu NUP mu Lubongoya simanyi strategist huyo n'abasibe amaze emyaka 6 bavudde mache kitegeezo kyegugambye bali mu munyi mu bikula obunyuma bali mu mukuba kwata werinda a few moments later guno gwakumeka gwa munana zayuziza strategy y'omubasijiraba strategy y'omuyayi ati ani mu myaka 5 egiyise mabiga ani Secretary General w'ekibiina ky'ebyobufuzi asinze okututumuka okukola ebyamagezi okwogerwako ate byonna olese bingi ng'ate byonna tebikwatagana ani asinze ati bw'ogamba okwogerwako Todongo muteeke wali oyo sola namuteekamu mu bataano abasoboka olwaki mbuuzamu jasi ye kyayina ekikulu nti ayina amaanyi genjogerako manjogera ku ssente ekibiina kiri mu buyinza kyayina ayina ssente n'ebirala oyose n'omugyamu bulungi naye mbalira ga yakulembera era nkuwe n'ensonga kakati Siranda Gerard oyo muleke saba wandiso wa UPC bamwita batya sajja oyo na Walubiri Walubiri ate yomu kubakayanira ekibiina amanyi UPC ina abakulembeze basatu Peter Walubiri yomu kubakulembere kubakayanira ekibiina kati asaba wandisi kyawo mulala DF saba wandisi wa DF yani nabagoba simumanyi namumanyi kuba gwe manyi ate chairman mukaafu president saba wandisi ye Mabike Mike Mabike banga Mabike buli wabera agakubira Secretary General era kye kimwakanya ne NUP yali agabira Secretary General ngate temusobola temwagala FDC wali FDC yani no se gundi no nani Owebugisu yavaako Owebugisu kati president amuli ati yavaako wamana ndama Fabi ye Secretary General amuli ati ye president oboy that's inti nandala yali flaga yala wekibiina neze kangu naye mu byonna Lubongoya is the best nebwe yali badde ani humushuda ingereze kwani nebwe yali badde Gerard Siranda nga yali mu NUP yali badde asinga because ekibiina ekirina amaanyi naye sindi olw'okuba Lubongoya nze nkola tudda ku Lubongoya ntandika omu-evaluate si yello hane tudda ku Lubongoya omu-evaluate ng'ate akoze bubi NUP ya losing obulusi zoni eno losing obuwagizi ababaka besaze eno kuvuga bafutu soja abatema temanyi na kiddako tana atakoze na bubi just yes strategist mirimu je newe ba performance newe byonna they are all diversions betujja kumulamwa omwana akakoogera ka betujja kumulamwa tusigale nga tuli kanga yakulembera abajja abantu kumulamwa abo bwana ina nyoka diversion yakulembedde abantu sagamba akaluli katulinda a few moments later twasoka nduga ina hiki principle agenda kugenda ajja kudduka nadduka tuka agenda kuddanga president Amazon Laira nadda tugamba I mean president naye tuka agenda
ayinza okuddamu okujja nga simanya ababaka bamaze olonda cabinet n'atajja naye nkugamba kati n'olwo yangambye emyaka 2 kweji nange bangambye kwesatu nga principal eyo kyokka ati naye mbw ate akomawo kubateeka mbululi eri waliwo kimu kyebeerabira kuteekateeka bantu babakunga bakola buli kimu naye okubateekateeka kati kana akadde ke kali badde akuteekateeka kaddukiddemu gino emyaka gye tugamba gyagenda otwala 2 kwesatu ne bw'anaaba akomyewo nga teginnawera 2 kwesatu abantu bakajjukira twagamba nti ayinza okukomawo wano nga si political arena nga sekulaba ku bivvulu byani asekulaba ku birala now nti kana akadde ate ke kali badde akuteekateeka tiwe twava mu kaluba naye tutwole eki n'essaawa zino ekitebe kiyulise twayogera kuba bafuuso gye bafuumuula goza basigala beebamu bafuuso gye bagende banoonya emirimu bakole abo tebatusumba kati awo kibafudde na vulnerable bagende banoonya abanoonya akalimu n'atomera raso wa NRM n'amuteeka ku peroolo kati enkyanaddeyo muwoyowoyo kibi kyekyo omanyi anti logically kiri bwe kiti nti yali badde asiga tukijje kuteekateeka yali badde asigaddewo n'ateekateeka abantu nga ne bagamba genda nnoonya mirimu naye streamline za politics zikyaliwo nono mwabakuba bukubi kibuyaga mugende munoonye emirimu nante era balina noonye ate naye bakubuuza ebyobufuzi tonyega kyokka bagee banoonye emirimu kati agenda agwe ate yennyini alina nabasindika mu gavumenti mwe baba bafuna emirimu wakati eno gavumenti y'emyaka 4 baaga tosambalaga gibigula ng'ogigulira mu kalulu eyali badde abasindikayo nnoonya akalu yasooka obbagoba example nti bw'aba loodi mmeeya nga yalina osooka obbaziyabagana beetereeze rasita obanga olina enviri zo nga za mulasita jangu ng'oyambadde bulungi abagamba tebadda yagoba bagobe tebabawunzika kyakubiri bwe kiba nga alina bateekateeka nabo kale bayingira mu gavumenti lwaki owaali inje mu swimming pool ate ono tulaba atraininga mu Sandhurst owa President Museveni bo tebaali Sweden nga mu lutalo lw'ekinaana baali wano Uganda Sweden nga bakola ki balingi baba batutte yensonga lwaki anti jene saawa zino nti gye yalinga Sweden yali teyeekwese mu swimming pool era yali yeekwese yali yeekwese mu maka ga Lieutenant Kano gundi otegedde kyegamba logiki nti ono gye yali yeekwese Tanzania yeekwese wajje n'ogundi naye wajje n'ogundi mu maka balyamu bikyepere nedda tukizeeyo ku kiri kyogambye nti yali badde abasettinga ne batandika okusemberera ebintu bino lwaki oweta mu settinga n'atandikira awo owaali eri a good leader must be exemplary then tosobola forcinga mwana wamuno mugamba kati genda mu system okola owaaliwa kubanga kati gavumenti eno y'emyaka 4 tebakulimba nti byabaka masolo okulangirira omuntu omulala nga Sono yamuwa ekifo ekyo sobola singa awangula nze nagamba ebyo temuloota temuli kidda namuna kiroota very good nze njagala tugambe bwe tuti bw'aba kale alangiridde yamuwa mulimu gw'ataamu omulimu abadde avuganya sokolete performance yo kuba njagala ombuulirayo gavumenti yonna era imaze emyaka jasi 2 mu egyo ngeri mu buyinza system ne bamalaga gibigula bwe batyo system y'emyaka 4 mwina gibigulira munda nga boolaba eZimbabwe wekyali kati nenono banne bennyini nge bakola ki nono ayingire munda ate ye yagamba abaana tayagala balina yingira munda oli yennyini yasooka obbalaga abasajja babi basajja temubakkiriza tubaboole tubabiki ate yalaga nobasembera tubasembera nabasemberera kati okimanyi nti woyo waali Bobwine agamba mvuganya n'ebirala obuyinza busobola okukyuka naye nga bukyukidde within NRM ate nga neje n'omuwozi gwe mugamba okikwata ate nga si yakikutte ekyo kisobokera ddala nzikirizaga nayo emirundi 10 ate ero kyekyo oyita transition abantu omu kye bagamba rasta gamba transition ne Museveni tavaawo nedda transition tetegeeza Museveni kuwa Bobi Wine eyo eba change ne wolo transition okuva mu mulembe ogumu okugenda mu mulembe omulala kisobola ddala ndi kijolaba betulaba David Muhoozi ng'akikuttemu awo general oli yalwa internal affair watasinga tulaba jjajja muto Fidel Castro we yakita n'akyo omuto werawo Castro watasinga jjajja muto akikwata mu ssale jjajja muto yesale kisobokera ddala naye era tukkiriziganyizza ffenna nti tekisobola tekyukira kuweebweru immediately ate nadda mu Africa muno ndowooza balina nosoma ku byafaayo mu Africa kizibu obuyinza okukyuka nga bugere balina okiteeka kulu musooke musome ne ku byafaayo nga tonnalwana na musajja businze butya mu Africa notuuka n'okugenda mu buwaŋŋangusa olw'okuba nti gw'ogamba nti twagala kujjako buyinza obwawa n'ekirala abantu bategeere banaye abantu ki ekyabatwalanga mu buwaŋŋanguse gabe mazima waawo n'ogamba nti Mandela yawaŋŋanguka Zimugabe yawaŋŋanguka abadde oli ki ekyabawaŋŋangusa oguli omusajja yawaŋŋanguse naye ng'ali mu kusaka naye wallahi waŋŋanguse si mubi oli eri olya bikipere otegedde logiki Besigye oyo manyi ekyamukooya abasajja b'ebweru abo Besigye byatuuka nga byabasabanga bya ddala
Obesi yagamba David Cameron ayagala kuyiwa Uganda baleeta olutale Uganda. David Cameron alisa minisita w'Obungereza. Namugamba Queen tasobola kukkiriza ebe tefuna betukola ebimu ne Queen yakkiriza. Mbaga nawe. Besigye ngagamba David Cameron liso kuliso nti nza njagala yiwa Uganda mumpe byetagisa. What is your strategy? Tojuwe babuuzanga ne Bobi Wine abasajja. What is your akagamba kitegeeza kababa akubuuza strategy nga gwe ki? N'okibatera ku meza yo bakisobolanga bakiyoola. Ne America kegroze mu wali mu Arab Spring. America ekyokuyiwa Uganda yali ekiyodde. Bungereza yeegaana. America ali yagala tuyiwa. Bungereza ne Besigye yabiriko yakulembedde na America baleese otunwa bamusembu yeesimbyewo kumbe ne bagaluwa ekigaali ekinene kigendo yiwe gwanga. America yali egenda yiwa Uganda yayiwa Libya. America ali yagala tuyiwa. Ngawe yayiwa mpulira mbu CIA abana ba CIA be balina mundu ku street za Tripoli. Wategedde Mbo tubekala bakuteroya kujukira bakwata loye yali yawolereza abantu bali be batira ku makomera bikibi. Bwo bawulo mukwata mu dakika 5. Ngabekala kasaba mu bayine mundu ku street. Wategedde Bengazi Zintani Tobruk Tripoli ngabasajja bayine mundu. Egwanga ne bakoze bati Sudan wane wagada. Tegeza CIA. Abana ali mazo banyigamu mu Libya. Mwe bali nakugamba wano tugenda mu kalu. Government yaffe yetegereze nnyo Kenya. Neka saya funa yo luto. Era n'enkyogera gaaba badde batagalire Kenya. Abana bajja ne ba camping Kenya. N'ebyokulwanyisa. Yenze ne ba president kabe na mawuli international journalist kizibu bakkiriza okuyingira okujja mu bazitaka. Waba basinga ba agent ba CIA. Bali bakikoze suluhu bamukola batya. Eyo wa masuluhu. Agaye gafutukange Kenya awo ne gayingira. Tanzania kugenze kuje kusaka mawulire. Njagala ombulire mulambo kigo basanga ku street Kenya. Abantu izibedde bagamba abantu omutwalo gumwe. Kenya be Tanzania. Sorry Tanzania mbo omutwalo gumwe 12 abantu bafa. Suluhu agamba abantu 14 be bafa. Naye n'abantu 14 bangi. Naye nga baleeta ba insinuate manyi kimuruka nga mufa n'emira ndi bagisula mu kumuruka ne gujira ddala ne gubulira ddala. Ati oli machinale abana aba Tanzania bali balanga kweka kasabo batudukanga kudda waka. Ndako Tanzania yakosa ba machinale okuba abekala. Yaleta ba machinale okwagala okwekalakaso yiwa gavume okutyankalanya Tanzania. Kos anti abo ba machinale bapangisa kati tubalaga kibo ba machinale. CIA eteleta ba agent bayo batuufaawo. Bati yo gero beche bakola Libya, Egypt, Tunisia, Arab Spring. Bakunganya abaana aba woya oye Europe ne babalwa ne babayiwa Syria ne babayiwa eri mu ICC ICRU. Yonga ebe bafandinga buli kimu. Baba na bakulembeza ba communicating. Kati ye omanye agencies zimbwe zinyigo banje zikola zibakwata zibazawaka. Bayola abani Syria ne baba zinyigiriza ne baddayo e Bufaransa batu wanga batandi betulisizaako obubomu bekubye bomu. Anti abeta talina kiddako. Yayiga no zikola. Takyalina kimukwata. Ndi bali kulutinga ate babalala. Kubanga nakirabamu ne mu ggwanga lya Iran eryo. Iran yayina bannamawulire ba ndowooza Fox News ne CNN be yaluma. Very good. Bwe bakwata. America netandikola ajana bannamawulire bafe bakote naganze sikute bannamawulire. Nyine ba agent ba CIA. Njabo badisigayizingira buli wamu. Nekati ensi zatandika obuuka Uganda ebyebi manyi twabyogeranga ko wano. Ne America ngate twagaliza America tena yagala uyiwa eggwanga lya ffe liteke kutaka. Biri kumira gomwana byali yasajja ngaho bagala kira Museveni ngaalumye ejji. Tegeza abazungu abo babuuza katugambe Bobo ne bamugamba strategy eri ki. Baba bagala kyaddala. Bobo yagala kujja ko Museveni. Kuba ye bamugambako minus those democratic issues manyi election has failed. Now what do you think is your way forward? Bobo inga ina answer. Ali msimanyi isolate simanyi sanctions simanyi biki abasajja baba mbo muzinga tukolechi mbo muzinga obagambe kakati nze njagala mundu naye nina ne strategy nayo bakano munda be nakutteko boti bagala naye ata kati kibangwira nokuwa sente okuwa ebyokuwanyiso okuwa nti amasimu ebikozesebwa kwa manyo inalile boza kijamiru mukulu ate kwega ADF yangwira ofuna ebikozesebwa banga mandi jamiru mukulu n'empisa gye bamwisa mu komerero zira yanjawulo nnyo kwegamba lwansonga ate yali atuse kweyo level etuuza abasajja n'atuuza seeko omuwala buka bijjo olubuto bweruti oli amalayo n'amugamba njagala sente ngenda kutwala sharia lo Uganda seeka n'akwata ensawo ya sente n'agimuwa n'atwala sente mbayeekera bakola emirimu balwanyise gavumenti. Kitegeza gondi Bungereza no yatutaasa. Wali mu 2011 Tunisia, Libya, side zawa awalala. Egypt, Sudan bali bagenda tuyiwa. Syria, Arab abone bonna naffe twalina okubeera okwo naffe twali tulina okubeera abamu ku baaso gainga 2011 eri. UK negamba nedda. Abongereza negana nedda. Era nga bagamba abongereza balina ne that is ekwege ettaka lya Queen liba nenga bali yagalya keneka it belongs to the King of England.
eri ettaka wano Uganda wetuli eyo yawe atukwati kati ate jukira omuzungu twayogera ku moto etalabika yagikomezaawo interest first Uganda kasita balema wa ka pressure ewaabwe tuyiwe ewaabwe bekalakase nga bagalukira mkatajukira Museveni twakoogera nti kati Museveni olumbi yamalayo kwate mundu nti omwekala ajja kukuba yayo omutwembo yagala yiwa government agenda kukuba kugamba forms of okukyusa obuyinza supposedly bayibali Museveni yabiggalira nalabye kati America yasamene Museveni kati ne batuula ne baga kati interest first kati kubonani akuma interest zaffe ne bagenda okuddayo emabega kati era kambuusa abantu akyasubira okujjako Museveni ng'okozesa omuzungu mo special America kati owedde America yateeka eggwanga lye bayita Liberia olijjo etwalyogerako baali Liberia nga bakijja mu Liberate ne bagituuma capital city yayo bagita Monrovia yali president wa America Gerald Munro gwe babbiramu Monrovia ne deni waliwo nekyo bagiva mu free state nga kiva mu dembe liberty Liberia America bwetabuka Charles Taylor bamuleeta alwanyise Gaddafi Liberia international politics bwe bitabuka Charles Taylor nadduka Liberia bwetabuka neyingiddemu n'abayeekera ani yagenda otereza Liberia nga America bigitabuseeko yali UPDF mba mwete mwerabidde Uganda Liberia bagitema kuki ku Libya waliwo obuso obuli awo mu West Africa ya America aja nekateekawo neteekawo balimbu ba freed slaves baba badde abaddugavu abaddu badizibweye waka bafunye emirembe ya liberty ne babateekawo kumbe be babasomesezza on missions Charles Taylor bamulitanga minister for commerce and trade kukuba economy ya Libya Libya Gaddafi kumba we yamusinkana yamugamba leka totegana nzenda kuwa sento deko kwata obuyinza ko yempa namuwentu mwatenda ddayo nayo Liberia yunanga president nagamba bazungu kati nze enfuge no yaffe abazungu katwagala teira waneno batwala teira emisinde paka Nigeria Obasanjo bagamba Obasanjo gwe oyine emisonga teka wano tuwe teira tukusonyiwe America na wayo teira nakati Obasanjo ali abutala tagambwako yabawa teira naye Liberia bwe yatabuka batwalayo majigani ga Uganda Central African Republic America bwe yagitabuka ko ani yagendayo ani yatabula Central African America yagitabula ani abadde tabula Congo America batutte yani ani yayiwa Somalia America batwala yani UPDF ani yayiwa South Sudan ndoza yeyiwa yokka ani ajawulamu America waggulu nga bagala ke yawazira bano bo bali bakiziganya amafuta n'ebintu kati bo bali bagala ke yawansi Joli Karanga n'agaana yagatta n'oli siko batida munyonyo oyo wategedde bwe bamutulisa nga bo bagala giyuza ne bagiyuza mu giyuza ne bakwata yawansi ne bagano gitereeza ne basindikayo mutabani waabwe yakamacha nasoma nnyo against owense ko sasoma neze nino obuyinza Salva Kiir ani abadde akikuuma bwe itabuse eyo basindise yani UPDF Gaza bwe itabuse basindise yani naye ani yatabula Gaza kitegeeza military wise betabula that is Palestine and Israel chimbadde nkulaga America kuba wali Israel na America wali batabula kitufa wali Israel America eberawo osadi webera ne siya kati batabuse konga bagala okudduka basindise yani kitegeeza is the military handyman of America in Africa UPDF kati government atogenda kujjako omusajja yongo okozesa omuki America akwebye okulwanyisa mmoje kono handyman nga kyenkola zindi bwatula ku interest asoka nabuza ne principal tuleetera ki on board kitegeeza omuzungu naddala mu America very good tamala gagenda watafuna wategedde ne ligwe kenyini wakangamba mu America watuuke wantu ne utandika nalaba nga tebivaayo ng'atema eyo twatwogera ku lwakya yakendeeza fuse mu lwa Europe Ukraine yana kyafunayo ate asaasaanya kyekiringa olw'e Gaza yatutteyo ono kyokka nate negamba bantu ti somehow logical okimanyi Museveni UPDF bwerandingayo nga America yegitutteyo okimanyi si kyangu ate America kwongera kubayo mizinga ate gwotuteyo abaana babandi ate obookereyo kitegeeza ne UPDF kyogamba bwetutunulira amajja agali mu ggwanga gonna mu nsi zonna UPDF era yeyisobola okumirembe Gaza tugiyita maite UPDF ne luli twayogerako ku bintu by'entalo on ground abantu ne batuzo ensiko y'abantu twayogerako boots on ground ne tugamba America ne Uganda kale batulumba ojogera ebintu ebyo twayogera nti kituufu technology sophistication ID bonna babisinga ne tulina karakita ng'ejjeri Uganda wano nga tusobola okukola ekintu ku ground n'enkubuza yadduka Somalia nedda lwaki kale bo batiddeyo Gaza batateekayo baabwe Abamerika lwaki batuli kuba kimanyi no UPDF kirala secondary katugereza kuwa Sandi hasi yafulumye
waliwo n'abafuluma bana Uganda bayite Sunday Hasti bwe bayite Sunday choga Sunday Hasti owa Uganda bamuwako lusuluja ababazungu ne bawachi baba wacheche ndeni bwave wawe najja choga talita che Sunday Hasti nakiteeka wano obotegedde logic tituina sebo military techniques and trainings esobola machinga nefe twezolya nakogera ko mu Uganda twezolya olwokuba tuliwa naye waliwo enseetwa negamba UPDF yanjawulo nnyo kuba nagamba de number 1 recognized general in Africa Museveni mu Africa ye yetaga abalala bajja ne bagamba we have General Bashiri we have General Munangagwa we have General baba ina bajja kuyambu mbu abangereza America bajja ne bamusoma n'aba ku byafaayo n'aba wazire kicha kati ndowooza bategedde n'abaga Somalia ye bangamba ko bakomando ayombe bakomando abakwata amaduro bakolera ko ono military training ekasajja esimanyi mu military baraka abakima maduro bajja ko ono for military lecture abachima maduro mu buliri president wa Venezuela bajja ko wane Uganda under General Museveni nga baze for military lecture Uganda twezo kyova nsolo kale kino bamanyo tukonkonku bakodi enjayi kati onende yati ogamba ana bana mukati lero nyode ya busigo ba njaga kwogeza kendeza kubiragala Nete a few moments we biba out ebadda kwogera UPDF kitegeza fa abajina wano tujiringa abajinyuma abajizoleya ne UPDF asajja wajangeri ejeri anjawulo amaje ga UPDF mu nsi gafanagana amaje ga Russia bo batambula bakube mundu they don't want tebakiza cholo luzingo olutalo ekyo myo jabwe tikibangamu ne UPDF we yafuka UPDF kubira ddale mundu yema nyo tugendaawo okujja ko nga bizemu international interest nga bye Kongo Kongo banyigire lya mapesa netuvaayo mushujja bino nebirala kwenda okendeza pressure newe kiba ti serious but baga UPDF ogenda wa likabe sasi kugambi bamufulumye Somalia kibanda UPDF negenda na kati banywa buchayi obotegedde ekiregeza buli nsi America gye yatabangula mu Africa UPDF yeziza emirembe America buyagala bejitabukako bwebitabukako ngeno nyanya nyamba ko nkunkwatira kwasagala bangoberera wakwogera ko nti we konta nogo bajja kugoberera ogera bakubeewo obubomu bakulumbya abantu bo kati ino leka yakwatira ku bantu abo wonna kenso sokula kuva ku Liberia eri mu 90s Kongo esatu Kongo yasoka yokuine yokusatu yono bandi bagwera ko Shujaa South Sudan Somalia nenkula yani Central African Republic nti waliwo ensi America gye badde egera ngetwala ya amataala we bitabuka enonya bana yani anyamba negoloze enonya munafu enonya wa manyi enonya gwe saddaka abajumba mukubire adesinga kwali kusaddaka gendo lababe Kenya baba twali Haiti mu police ye Kenya ekuume emirembe baafulumya Kenya emisi oze Haiti nayo yatabuka America ya bayaga yajiyiwera America mai ise yakuwa president wa Haiti yeyo yasindikaga kati ate nekyo kiri awo eya America tujjajikolako gundu waka America yakubako Haiti omuyaga yugira Haiti kalinga kazinga Haiti kalinga kazinga ne bakola torpedo bakola bomu yomazo mazzi ne bazikuba wansi mu mazzi ga Haiti waggulu amazzi bakeda amataba gakuba Haiti yeyo nga bafuna bakola artificial musisi akasika agano kafuga bayagalo kawambu kafuga colonialism modern colonialism nekagana bakateka ko nyono embera mu World Cup baka nakati yabo bamugambe cyusa jaze simanyeri kagana era ni mu liberation yako kagafe twalwanyisa mu America tegeza America yafu America yagala fuga akaga yuka kali yo wansi kali wakati yao kali mazzi ketolodwa amazzi kati ko kagana ndi logically bana basajja abazungu America bayina interests first kati nemo Haiti wagana interests gwanga bali agalo dawodi kwa tabasindika yoge Kenya police ye Kenya simayina hello blaza nga bali nabo babajega bere wala yo UPDF bikira bali bayaga Haiti bayaga katate UPDF ngai balinga abarasha no sense man baga obude bwebo sibulaba nenga kyonna kye kiri mwebale nnyo abatwagala abatugoberera abatumanyi kyenda bamwe ekyo mwana abantu ongera okwagala neggwanga lyaffe ekyo kikulaga nti kati omusajja gwe tuba tugamba mutugenda musuula ate bali bamwetaaga nnyo ne programs zaabwe ke tuba tusembeyo buuza abantu just kibuuzo bwe kibanga ntuula ne gamba mpa amajeego gajje gankolereko wano ono DCD watasinga on board ntekako abantu bange batekako sanctions bajjeeko
Era nanziba kwana ngembanyi n'okuteekawo ka condition. Lwakuba tekijja ssente ekyo. Ekyaki ekijja ne ssente. UPDF tesituka wano. America terinawo kasente ketadde ku meza. Era tulina okusasulwa. Kuba tugenda mu mission. Naye kigga nti okutuukirira nze mu season ez'enjawulo. Nange walu zenteeka interest zenteeka ku mmeeza. Kituufu ogenda sasula nedda ate wansiba natti. Nakati kitegeeza kyo kubanga. Kitegeeza bajjeno Kayihura n'aba bafaana bonna nno bagenda kuva ku sanctions embadde mubadde mutagala nazo. Mbamalirize abasajja balya butaala. Katuzayo kali abagamba mbu omuzungu ajjeko America nasose kulaga Bungereza ajjeko Museveni nasokola Bungereza akuga toyiwa Uganda ebirala bikole democratic bikole naye teriyo lutalo ku ttaka lya Queen ekyo Bungereza tekirimu ekyokubiri enkolage yali badde asigaza woyo tuyiwe eggwanga mu America akolaga nze interests first gaze etabusa wamajjo nyambeko kubanga kati oliyaga ekitegeeza kyo kuba nti Trump awuliziganyiza na General Museveni ali e Uganda natawuliziganya na Kyagulanyi General Museveni alina interests ey'amaanyi osinga wobadde osinzira okubeera nga otulaba kitegeeza nti America ina interests z'amaanyi mu Museveni okusinga interests z'amaanyi mu Bobi Wine kitegeeza ne bakwata political issue babesije bandu mutaba na sympathy ya Museveni omuzungu atakyagamba ku Museveni kubanga amwetaaga nnyo olaba tujja bogerako ba dictator abafuze ensi olw'ensonga bawaayo amawanga gaabwe Paul Biya twamogerako no kyengezaako kulaga nti baateera omuzungu interest ku mmeeza kati wano Museveni naye bw'aba alina interest gy'ateeredde omuzungu ku mmeeza kitegeeza asobola okukufuga gwe n'omuyita dictator naye nga just yamanyi how to play politics. Tugenda koma wano olwaleero tujja kutandikira olunaku olulala akuume jambo.